wabadde oduka duka ku university ya Kyambogo abayizi bake doke kala kaso vale okwa baduka university yun sale sale okubawa sendeza abayizi pamu government okola kubyeta gobi abo kugwako abayizi bano batanikiriza mpola mpola nako olegulo kwedima bwebe wezenti abaduka university babalemesizo kwa sendeza abwe ngatokugezisibwa kutuse sendi bafuna sendi okuba mu government yete bana ne chikumi cha batu wako awali wali mu sabia nenga nakate bafuna gawa ne chikumi ne chimu omuntu ali mu ya 3 ya 2 tofuna identity card kati agenda agenda babwero We don't have internet. Abayizi bano batamuse njala leo tebagala makubo okuyina na university nga boli kukuta leo mativo. Bakumye omuliro mu nguudo nuko ekyebipiiri kisanyalaze entambula y'ebiduka ebbanda Kyambogo wamu ne Kireka. Wano polisi egezeza ko kubaka kanyanga buterere nga nabo batamuka nga njuki ekiretedde okubakwa mu muko ogubalagala. Mukavungano kana abayizi abamu abakubiddwa mu muko gubalagala bazirisire ne batwalibwa malwaliro nga bali mu mbeera mbi. Sefu Majosefu yakusakidde gulino ku Rabukedde TV.